Mbozi intamula na ibiduka tuchage na maso no kukunyonyola obugombo obukozesebwa okuwa abakungu enkizi okuyita oba okuweebwa ekkubo. Kyokka kino buli muntu akitegera bubwe era abamu kwe twogeddeko nabo bategeeza bwe bati. Abantu bangi baminisita, n'osanga ono MP, balina omuwafungwa balabala, abasenyusa nga muli ku bunkenge bw'aba ayitawo. So nalibadde nga abantu babiri. Prezidenti ne vayisi, n'omulwadde kyalibadde kimala. Abo ba pastors, then ba lower president abo. Atabala bategeeza nti olukusa n'olwebwa omukulembeze w'eggwanga kw'ossa n'abakungu ab'enjawulo kubanga abana emirimu mingi ate ng'obudde balina butono. Omuntu gwe bandisangidde okukubira akagombe ye pulezidenti ne Kabaka. Mbadde mpagira pulezidenti ne ambulensi abantu babiri bokka. Ssaabalamuzi asaanidde, ambulensi esaanidde n'emmotoka ezikiriza omuliro. Waliwo abamu abatunyonyodde nti omuntu yenna aba ku bwangu ate ng'alina ku ssente waddembe okusasula onaawebwa emmotoka ya poliisi n'emukulembera okusobola okutuuka mu budde gy'aba alaga. Balina okuubira abanene ng'abapulezidenti baminisita n'omuntu akoze ssente ze nga ye ayinza okuba oli ku bwangu olina gye okutuuka sasula bakubire bakolera ebbala osobole okuyita okusiba okudda mu jjaamu ate n'abalala. Ng'oggyeeko abakungu abaweebwa enkizo okuba n'obugombo obwo n'emmotoka z'abalwadde, Bannayuganda bagamba nti ensangi zino obugombe buyitiridde nga n'olumu babuzaabuze okwani omutuufu alina okuweebwa ekkubo. Kubanga oluusi tuba tujja mu kukola batukubira obugombe ne tudda ku bbali ne tumala obudde ng'ate tweyina okukola. Twegamba n'ennamba ng'eriko namba za bulijjo tumanyi obatwalaani obatwalaani naye nga bataddeko ki akagombe. N'ebintu by'okuviiraviira buli omu bano bapasita si bituufu kubanga nange mbadde namba nina emirimu gyange egy'okwasaganya egy'okukola. Kizwa paliyamenti ng'oluusi ng'oyonakuba obugombe nakuba obugombe nti mubiire naye nga tasaanidde nakunkubira ngomba olw'ensonga ndi mu nsi yange kati lwaki nga mba mmuviira. Peace Navuga yakusikidde gwe okulwa Bukedde TV.